بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أمسينا وأمسى الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل ونعوذ بك من شرها ونعوذ بك من شر ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال المؤلف رحمه الله الحديث الثاني وثلاثون عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخضري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ضرر ولا ضرار رواه ابن ماجه متند مجفق الله تبارك وتعالى أشات وده وانغاز تمسب الله تبارك وتعالى أتوبن يهولي مجلوشنو أتكينجزو يهولي حديث مكمية ستمبري جتوليكو يفاكو اجتيبا أبي سعيد الخضري من مدينة فاموغراكي مبيغا amanyaga gobuzale ye Saadi bun Malik bun Sinani al-Khudri radiyallahu anhu mu hadithaino atugamba nti yatugamba sallallahu alayhi wa sallama la barara wala dhirar ilimu ebigambo bibiri tewerabira nti twayiga mukama waffe sallallahu alayhi wa sallama Allah yamuwa ekunganiro yebigambo nga bwatulaga nti utiitu jawamiul kalimi Allah yampa ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo kyategeeza mu kuŋŋaaniro kyeki ayogera obugambo butono naye ngaokubugaziya bwetaaga ebitabo ne bijjula nowandika n'ebirala nowandika n'ebirala kati mu hadithi eno yayogera ebigambo bibiri la barara wala dhirar tokola kintu kyonna kikuleetera buzibu wadde okukola ekireetera banno obuzibu kilharam omwana adamu okukola ekintu ekireeta ku bulamu bwe obuzibu oba endwadde oba okukuleetera okuzikirira oba okukukosa la barara tokola kintu kyonna kigenda kukuleetera kabenje kiri haramu okusetinga ebintu nga bigenda kukukosa mu kabenje mu bulwadde oba ebiwundu wala dhirar ate naawe tubaako byosetinga nga bijja kukosa abalala abigaana mukama waffe nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam okusooka obusiramu tibunakujja abawarabu balina empisa zaabwe nyingi zebeeyisangamu era obusiramu bwe bajja waliwo zebaalekawo waliwo zebaatereezaamu waliwo zebajjawo ekyewunyisa ngaobusiramu tebunakujja omuntu bwe yafa nga bagabanga emaali ye nebagigabira abasika obusiramu bwe bwajja nebugitereeza bagabanga bubi twalabakuwa nekyokulabirako kya alaliyu ladawani yali musajja mukugu mugezi agezi munyo emakka nga nabitandana kujja sallallahu alaihi wasallama kumpinga buli myaka nga bibiri nabbi azaalibwe sallallahu alaihi wasallama abawarabu bamwebuuzangako ebibuuzo bingi nga mugezi naye mu yamani omusajja yafa naalekawo abaana be nga mulimu omwana muto nga wa nakyensungwe nakyensungwe ye alkhuntha mu luwarabu aba alina saidi eyekikyala ku mubiri gwe neyekisajja kati bali be babuuza nti ono tumuwere mbawala tumuwere mbalenzi yali muto nga alina paati b ne batuma abantu okuva e yemeni bagende e saudi arabia e makka babuze mukagezi munyo oyo bababuulire batuma abantu 20 nebatuukawo ngendo zaalinga mpanvu ezedda
nibamubuuza nga tamanyi ansa nga mugira mulindako olwokunonya ansa yammwe. Kakati ennaku nezitambula, omuvubuka eyalinga akola ku byokulya ensoba yanga nsolo namba buli kanaku embuzi, namugamba nti boosi, abagenyi bangi, embuzi tulya nyingi, ziri kumpi kugwawo, lwaki tubatale bagenda? Namugamba gwe sala mbuzi balye, sinafuna ansa yaabwe. Nibalya kati waite ebbanga ddene balya abalya eyamani ogamba nti abantu bafira mu ddungu nga tebadda, nibatuma piisi ndala 20 nezibegatta nibafuna 40 kubanga bajja ti ati kyafe tuli tulibalamu tetunafuna ansa. Weewuunya omusajja oyo akola ebyo mutamiivu, tamanyi nti waliyo n'omuliro nejjana niye atyogaba ansa enfu akyaginoonya. Bwebamugamba naffe tuva Yamani ku nsonga y'ekibuzo kya nakyensungwe naagana mumutuule mwebake kati enyama neyeyongera. Omuvubuka najja akola mu faamu, namugamba nti kati enkya embuzi ziggwaawo tandike engamiya, namugamba gwesala abantu balye bonna bagenyi bange. Kati omuvubuka namubuuza mulaalo naye ngozeemu bibuuzo, ekyo kibuzo kya kikaaki? Abantu bano 40 kati gatudde wano ebbanga eryo lyonna kyotaddangamu? Allah ayina obuyinza nga bulijjo ansa gye banoonya ate omulaalo yagirina. Namugamba nti abantu abo bava Yamani, musajja yafa naleka emaali nyingi naye mu baana be yaleka mulimu nakyensungwe, bambuuza bamuwere mu balenzi bamuwere mu bawala sikimanyi. Omulalo namugamba nti bagambe bamutunulire nga akunkumula wafunira. Agati bulijjo ebbanga eryo lyonna ebyansa entuufu nimbonaabona ebbanga eryo lyonna nti bo badde bamutunulire. Nabayita nefamu yembuzi teyaggwawo kubanga zibalina okulya enkya zaali zikyaliwo. Imamu Al-Awza'i rahmatullahi alayhi rahmatan wasa atugamba mu kiso eyo nti olaba omusajja oyo yegendereza ngaogaba ekifo nga tamanyi nti waliyo omuliro nejjana. Butyaffe nibakubuuza ebyobusiraamu toli expert mu byo n'ogaba ansa, nawe abuuza gwosanga gwobuuza tumanyi nti bamukugu mu byo yabisoma ddi gwobuuza mbona nti tukola naye ku mulimu. Ekyokubiri, omusajja oyo yalina omukwano n'abakozi baakozesa nga talina mutima guli huutu, kyola baamulumirirwanga si bembuzi zinatera okugwako nga balina frendi omutima gwabwe mugule eri boosi ffe bwetuli era nga bamulumirirwa nti enyama nga embuzi zigenda ku supiidi era nga bamuwone ku magezi, niye osanga omwami omukozesa nga talina kakwate na bakozi be era waliwo distance wakati we nabo, emitima gyabwe tebayinza giggulawo batyo kubanga munaye ne munaffe omutima gwe muggale ffe tunaggulawo tutya? Mukambwe ali lwafu ayagala kulwana oyiramu ti nja kugoba. Ekyokusatu, abantu abamu tubayisaamu amaaso baba ne ideas kati bulijjo tunoonya ansa, omusajja yanoonya ansa nagenda myezi 2-3 nga tagirina akolaki ali awo mukyafu kyafu ali mu lugabire n'okuddugala alabirira nsolo yazigulira neziva mu kiraalo nezigenda nezirya naziruna naziza nga alina ansa. Oluusi abantu abamu betulabanga atalina nnyo buvunaanyizibwa ate olusaba ne ideas eziyinza okujja mu katyabaga nebera bingi byetuyiga mu kiso eyo. Kyenjagadde eyo mu kiso eyo kyekiriwa waliwo enneeyisa ezaalinga mu bawarabu obusiraamu bwe bwajja ne buzitereeza kati mugaba emmaali bwe kirwakulanga omukyala tebamuwa oyo yaddeyo wakitaawo obusiraamu ne bujja ne buga nti naye afuna talaka. Talaka yalingamu nnyo vira okosa yakimala Allah nti wala tudaruhunna litudayiqu alayhinna, muhadithin la darara wala dirara, tukulabireta buzibu gy'oli
wadde okukola ebireetera abalala omuzibu. Abawarabu ku bakyala nga osiraamu tebunajja bakolaganye ebibakosa, Allah kwegamba nti wala tudaruhunna litubayiqu alaihinna, tokola bimukosa omunyigiriza obulamu omumaleko emirembe. Ekyokulabiraku, omwami alina abakyala basukka mu ebiseera ebisinga eno embeera eri ku baami abalina abakyala basukka mu ye, olwokuba alina gyaddukira eri ng'afunye obwetaavu, oyo namuteekaawo yoyanyiiza sabula kumipisa mu maaso, namuteekaawo myezi 6-8 ngaaliya kutamukwatako. Awo bomukosa, bino byokola bimukosa. Allah tugaana wala tamilu kulla lmaili fatadharuha kalmuallaqa, togenda kugenzi wa mukyalo oweeri onoomuleka nabeeraawo ng'ekijaketi kiwajjamu noteka kumusumaali awo mu kisenge kiri awo, tokyambadde tokigabye kyekadiira. Omukyala yenna ali mubufumbo naye nga tafuna haqi ze ez'obufumbo akaddiira ku supiidi etagambika. Ekisooka bamulaba abanji agadde omutwala bamutya oyoalina bba era bamanyi afuna ebyobufumbo. Bwe bamusubiza okuba nti alina bba, baaliwo formality, just yaliwo bubeezi oba omukosa. Ate nga mukama waffe atugambye sallallahu alaihi wasallama la barara wala dhiraa, nzira jatuwe yanyiiza era kyola ngendayo misana nentulakawo mudiiro nengenda teyajja nga tanaa kujjawo yalina enyumba mwasula, kyoza nti yajja kusula mu nju n'emmere yali agifuna. Waliwo ekirala ekyamuleeta, waliwo ekirala ekyamuleeta kyava tuganye Allah tabaraka wa taala okuba nti omunyigiriza obulamu ne bumufundirira buli wakimanya nti talinayo mukisa gusinkana bba, ekimuleetera okukaddiwa ennyo agwamu essuubi nga nakezigo tasula kesiiga nekamekup tayinza kukassaako oba nabyo batanaabye nabeera bubeezi awo nalyoka akaddiira ku supiidi etagambika oba engoye enjoze oba sinjoze ate kati n'omwami tagenda kujja. Abaami abalala afuna omukyala wano nagenda ebulayo pakasa batuuka ebulayo nafunayo omulala onaateeka eri ekyandibadde kimupakusa dasinka noono ali akifuna eri mubeera eyo nzija oyo taliwo okufuna sente, taliwo okuvuga mumoroka muteekawo nyumba ya bbeeyi alina byakwetaagamu. Olina okuba nga ofiisa obudde nojja gyali oba muweereze ebikola ku mpapula ajja eyo. Allah tabaraka wa taala atugaanye okuleeta okunyigiriza abakyala okukola ebireeta akanyigo eri omukyala, era nabo nabagaana abakyala okukola ebireeta akanyigo eri omwami. Kyala bwakimanya nti omwami alimu ku ddiini ate analagawa tajja kgenda mu byabwenzi biri haramu ng'ate naye afuka wa mutawaana, akimanyi olina kugenda ku mulimo ku muzikiti na waka obeera mu triangle ensonda ssatu: mulimo, muzikiti, waka. Era mwana tu bwogenda okwetegereza abaami abali mu sitayiri eyo bwetyo ate abakazi babajoganye ate onoowetawa walla wonna wali haramu okimanyi bwomala isha mu nju ng'ate alyoka ajooga oyo saate bali abatambulira mu rekitango ajogeka yongeramu ensonda endala ayongeramu ensonda ey'okuna bwemwetako omuzanyi ayinza n'obutadda n'asulayo ng'ate omukyalo owaka alina kgenda mwegayirire nti nyamba okumuweeka mu baana bo abo tebatera kubajooga. Aba baami abalina ebiviiriviiri by'ekiraasi omukazi tamujooga, tusobola okumala emyezi esatu talinnye waka ye tatya nti waliwo kiyama, waliwo omubuuza gye yasuze, waliwo omugaa nti owadde waka tewowa mmere ate agenda takimanyi nti wali agenda okubimubuuza
kati tibwe tibatira bajoga leba nyabo muno kutya Allah tabaraka wa taala ate muno wabatereziza amateeka ga Allah tekitegeeza ate kumuddako kumukolaki kumujoga olwokuba munanga atya Allah buli wanagira bwati awal haramu okuyingira awal haramu oyo mukyala kisula kwogera naye kiri haramu wagiza kutereza gali ngaatumujoga muyambeko okumwongera okuba nti atereza amateeka ga Allah tabaraka wa taala ya hadithi eyamakumi asatu mwebiri eya abi saidi al khudri radiallahu anhu warda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaina kisindikirize Nabi sallallahu alaihi wasallam kana bashar yali muntu era ng'ebitendo ebyabantu ababulijjo abirina ng'alya emmere ayeetaaga okwambala okulwala okukoowa alina ekisiikirize waliwo ka biography akatambula ku WhatsApp omuvubuka yagenda n'akasamalizinga kali mu luzungu okusooka yakatandika bulungi nabbi bamuzaala makka sallallahu alaihi wasallama amanya geye gundi eva mu famire niye gyeyamalira n'abitabula nasake yateekako mirako za nabbi kumi naye nagabako munaana niye ku munaana kuliko bbiri entuufu agaa nti nabbi alina okugula okumu nga kuwanvu kukunaako ekyo kifu nabbi sallallahu alaihi wasallama yali talina kisiikirize ekyo si kituufu ebiwuuka ng'ensweera oba ensiri byali tebimugwako nakyo si kituufu alina bingi byamenyaawo nabiraba ku WhatsApp naye mu kusooka yali atandise bulungi naye mu miracles weyabitabulira قل انما انا بشر مثلكم بغامبي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم مزما دلازي دي مونتو غاموي قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي اشي نجاولو تشينينا وبكابونزيكاكو دي مونتو غاموي اشي نجاولو تشينينا نزيكيواكو وبكا وبلام كما في صلى الله عليه وسلم yayinayo ebitendo ebitali byaffe nga bimweyawulidde wayita khususiyatihi sallallahu alaihi wasallama bintu ebiri special kuye nga lala titubirina naye byonna biriko obujulizi okuva mu Quran ne hadithi niyo ogamba nti tiyalina kisiikirize ensolo enkambwe bwezamulabanga nga ziggwamu obukambwe katitugamu bangengo nesinkana nabbi sallallahu alaihi wasallam efuuka ng'embuzi muneeyisa amakulu batakyali wild oba empologoma era nako kwekali ku ebyo byateeka mu WhatsApp ebisaasaana okusooka meseji nungi bambi gyeyatandika nayo naye ne gyemuwabako mu maaso ebitendo ebyeyawulidde nabbi sallallahu alaihi wasallam Quran ebyeyogera naga nti khalisata laka miduni lmuminin ekyo kikweyawulidde gwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam abakkiriza tebagendawo okuwasa basukka mu bana kyeyawuliddeye okuba nti waba afudde bakyala be tebawasibwa kyeyawuliddeye Quran mwatugambira Allah tabaraka wa taala wala tankihu mu surati Ahzab ayigambe etya wala antankihu azwajahu min badihi abada inna dhalikum kana inda llahi azima tekabatandanga nemuwasa bakyala be nga maze okuvaawo ekyo kinene mu maaso ga Allah ekimu yawulidde ye bakyala be tebafumbirwa ng'afudde ate ffe si bwe kiri okuwulira ebiri mu ntaana
ekyo Allah yakimuwa. Mu hadithi ya Ibn Abbas, marra nabiyu sallallahu alayhi wa sallama biqabrain faqala innahuma la yu'adhaban, nabbi yayita ku ntaana bbiri yali atambula ne banne nga banjiko, bwezituukako n'ayimirira bonna ne bayimirira, naava ku nsolo ne bonna ne bazivaako. Kyakola kibakola mukulu ave ku nsolo gw'osigaleyo, nagamba nti innahuma la yu'adhaban, abantu zina bali mu ntaana zino ebbiri babonerezebwa. Wama yu'adhaban fi lkabiri, naye tebakola misango minene. Hadithi mpanvu niye waliwo obujizi obulaga nti awulira ebiri mu ntaana. Kiyateekamu mu mirako za nabbi, ate nezo si mirako, ezo khususiyati lwakuba yeziyita mirako. Kana yanaamu ainuhu wala yanaamu qalbuhu, nabbi sallallahu alayhi wa sallama yebakanga amaaso naye ng'omutima gusigala on, yateguba off. Era nga singa aba yebasenga waliwo abanyumyawo byonna babiwulira, era ng'ateekateeka byanabaddamu ng'azuukuze nti awadde olimba gwe ate ekyo kiri bwe kityo, naye nga yebase. Ekitali kuffe, ffe twebaka kompyuta zonna ziswitchinga off zonna, tikuliko kompyuta esigalako. Ye yajjangako zimu switch ezimu nga zisigala on. Ekyo nakyo kyali kimu yawulidde sallallahu alayhi wa sallama, mubiyateekamu ekyo mwekiri nti yalinga yebakaki maaso. Kana yanaamu ainuhu wala yanaamu qalbuhu sallallahu alayhi wa sallama. Kati mukama waffe sallallahu alayhi wa sallama ebisigadde yalinga asobola okukoowa nga awulira obunyogovu oba ebbugumu. Sallallahu alayhi wa sallama twasomako no burudatu rasulillah, bamutungira buruda yeyayambalanga mu winter season jubba nga bagikola mu wuulu, ekiraga nti muntu nga ki ngaffe muntu abulira obunyogovu. Yalawaako nga yiwa amazzi muntu aye aganyogoga lishiddati lhar, nga akasana kasusse ayagala kulingako omubiri nayaga muvuka muyira amazzi mu mutwe wethe isusa okwokya. Ebyo byonna biraga nti muntu ebiriko obujulizi mu Quran ne hadith nga biraga byayina ebyenjawulo bye bituufu, naye mbwe sikirize kyalina kisikirize okugulu okumu kumpi kukunaako enswera n'enswiri tezigwa ku mubiri gwe. Bwe yatuuyananga entuyo zikalifuuwa, entuyo ze kiki kalifuuwa nedda. Mukama waffe sallallahu alayhi wa sallama tujja kutwala ebyo ebijja nga biraga khususiyatihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Zuhudi kitegeeza mujala bulungi kubana bintu bingi mu nyumba. Butalya bulungi kubana bintu bingi mu nyumba, okugeza entebe, screen TV, okugula emmotoka yebbeeyi, pozi n'okugula engoye zebbeeyi. Zuhudi tekitegeeza butalya bulungi. Okulya obulungi obusiraamu bukikubiriza, wabula ate kyebuvumirira kulya nnyo, biri bibiri. Okulya obulungi kirala n'okulya ennyo kiki kirala. Okulya ennyo obusiraamu bukivumirira, aqlil ta'amaka mastata fa innahu naf'ul jusumi wa sihhatul abidan, bukubiriza obusiraamu okukendeeza ebyokulya. Sala amagezi ssebo nnyabo, otetenkanye obulamu bwo okukendeeza ebyokulya. Fa innahu naf'ul jusumi, kyekigasa omubiri gwo, wa sihhatul abidan, n'okubeera healthy, n'okulya obulungi tiryagaana, n'okubeera n'ebintu mu nyumba nga DVD ne TV enene n'emmoroka y'ebbeeyi teryabigaana, birungi. Eyo si ezuhudi. Twagamba nti zuhudi kyekiriwa tarik ma la yanfa'u fi lakhira, obutawa biseera ebitagenda kugasa ku akhira, kibeeta zuhudi. Obutawa biseera
ebyo bitagenda kugasa ku akhira. So si nti baganyugule mmoka ebbeeyi n'engoye ezebbeeyi n'okulya obulungi n'okubeera n'ebintu mu nyumba, tejaganya. Zuhud netulaba n'ebitendo byayo, okuba nti omuwaana n'omuvuma yebyo ebimu, n'omuvumavuma yenna mu lujjudde asigala ali nnomo, ne bwomuwaana n'omusuuta mu lujjudde era asigala ali nnomo. So si nti olabye ensi wemmatira, ensi yonna bankooneramu olit oba akatwanzikakkanya atya, nzija kulwana, tuyinza kunzira kuno okukakkanya erinnya lyange. Zahid gweta nti zahidu dunia, ebyombiri tana kyawuliramu. Gwe bona okuvuma ng'ogenda, bona okuwaana ng'ogenda, ye byonna ebiba byenkana biba ebyo bino ebya zuhudi tebituukaku. Netulaba n'ekitende ekirala, omusiiba ng'afunye omusiiba oba n'ekisanyusa ennyo era asigala nnomu. Funa omusiiba asigala ali nnomu. Kuleryo Paul tulina omuvuka tukola naye, omwana we yafa n'agenda mu ddwaliro n'amusa mmoroka ye ng'alina programu, n'ajja n'agipaakinga n'akola programu naye nga mayita eri mmoroka. Bwe yamala programu n'ayitaku mu accounts bamuyo akasente akokola ku by'okuziika nga kawerako, ne bagaana bagaalimba mayiti gwava ku mpewo ng'olina mayiti. Obedde okuba nebakuba n'amasimu nemuseka, nagamubatwali naggulawo bootu nga mulimu mayiti ngolole bwekyo, namugamba mutemu, oli mutemu gwe, abavubuka batabuliki batemu, olina mayiti mu Moroko gwe notya ku lediyo n'okola ku mpewo, fewanitugambye batu ajja ku naye nga ye ali nomo. Ekibeta zuhud kitendo mu bitendo bya zuhud, abali bamunye sente teyadda nayo bebazimuleetera ne bazimusanze ebweru era ne bamusaba bamukwatireko nga ye talina kigambo, ate bo nga batidde basinze nono yagolodde mayiti ya mutabani we n'agitereza bulungi mmoroka n'agivuga n'agireeta nakola programu ya 1 hour ng'akimanyi nti mmoroka mulimu ki. Bw'ogenda ku university e Madina nga doktora ajja mu class n'asomesa essaawa 2, bw'aba amaliza n'agamba nti taata wange nali saafudde tumuziika leero, naye ng'obwedda aseka. Oba omukyala, mukyala wange yafudde nga yazzeobwedda mubuuza ebibuuzo n'abiddamu ne musoma ayene esegeeza ki n'agivuunula essaawa ezi. Kati mukumaliriza n'agamba nti naye mukyala yafudde tugenda muziika leero, kati banange omusajja yakulirawo ekintu omukyala kufaako kira kyakusaaga. Naye nga balina zuhud, omusiiba omunene ennyo n'essanyu ery'amaanyi ennyo yasigala ali nnomo. Kulwaki? Kubanga ate omusiiba bwe gukuba ne gukasuka nnyo osobola okusobezaayo, basi omukazi wange balogo batemu nankani nankani, obwe amasanyu amanji ennyo naye osobola okukola ki? Nange muleke nsanyukeko obwolumu kube ku ndongo nga mpasa obwolumu wama muteekemu n'asaba DJ ayiwe mu disco asanyuse. Masanyu amangi bw'otegendereza osobezaayo n'ennaku nyingi oba omusiiba nga gukugezeeko era naye oyinza okusobezaayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Nina muganda wange mulwadde nnyo naye si musiraamu, kati abamuliko baagala kumutwala mu ssabo ate nze njagala kufuna sheikh amusabire, kikirizibwa okufuna sheikh amusabire nga si musiraamu? Amusabira shahada si kuwona, amusabira kutula shahada nawe kenyini omusabira kutula shahada. Omuntu yenna atali musiraamu ng'alina obuzibu n'agaa nsabira togaana, niyo edduwayo eri egi kusiramuka Allah amuleete mu umma yedduwa, so si bugagga na byanfuna n'evisa za Amerika. Musabira egi kulungama. Nalina mukwano gwange, nze ndi sportsman, ngendako ku kisaawe ne nziruka nga asamba nnyo mupiira naye nga si musiraamu, ng'agamba nti
bajja ne bagula bensinga naye nze tebakola ki tebangula nagenda ku nsaasi nebamugamba nebamusaba emitwalo omukaaga nga tagirina omugaa agenda bulizifuna ngaodda nazipakasa naziweza kati aba olunaku lutuse lwagenda asanga omusajja mukadde kati namugamba nti wangamba oli mukwano gwa imaamu kyaibe kye musajja mukadde ye musira ekikutwala eri bali esente z'emitwalo omukaaga genda ewooyo najje najja nakumpi nemitwalo gyenkaaga nazikubaako nambulira obuzibu bwe nanga nti oliyanga emitwe gyezitwala mu lubaale nanga nzireetere gwe okumpeddubwa nafukamira ku ttaka nazibiriza si musiraamu akimanyi edduwa balina okuzibiriza tosaba ngaotunula allah natusaasira nemubulya nemuga sente zize mu nsawo oja zirya ekyokubiri tonyiza allah katonda womumanyi nti akulaba akutegekera byonna naye byonna byokola ebimunyiiza biveeko edduwa gyenamuwa yakusiramuka bwe twayawukana weta wiiki nga bi netugenda safaari tuba tugenda muhijja yampereza meseji ku WhatsApp nga bamuguze ettiimu emu e Rwanda era sente zeyasooka okukola nampa nendyako ati natula shahada ngaali eyo neyegatta ku ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati omuntu atali musiraamu edduwa gye tumusabira waluganda lwo mukwano gwe alina obuzibu kubanga mu byonna byonna byasinga okwetaaga kiri eki shahada eyo bwemala okuggwa atuuka tulaba ebirala nga tannaba kuba na shahada nebwetumusabira byonna ne babimuwa nga talina la ilaha illallah tajja kuwona wakiri ebirala bigaane nga la ilaha illallah weeri tunatandikiro wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Okusoma Qur'an nga ndabako olwo nga nsaaza mutarawe nekomakujuzira kumi Ramadhan ekwako kati bino Ramadhani zikirizibwa okutandikira ku juzu y'ekumi n'emu okusoma Qur'an ng'olabako asimi nga talabako yasinga empeera okusinga alabako enkizo era weeri ekyokuli mutalawiya abamanyi abamu batulaga ti ate mumwezi ogwa Ramadan wandibadde tosa nnyo maanyi ku Qur'an kugimalako basajja basalafu bakwewuunyisa emyezi emirala ogirinamalako emirala giri ekumi n'ogumu guno wasibye endala ekokowi webake era nga balaga nti okumalako Qur'an mulamanzaani kabonero kabunafu kabonero kabi nnyo olina emyezi kumi nagumu ogikoleramu ki giri emyezi kumi n'ogumu temuli munjala soma giri abasinga Qur'an tugikubako ekifuba mulamanzaani akabonero akabi wetumala ogituka mulamanzaani ate bugubugu oyo mwana wo wasoma mpola njagala olya dduka bugubugu tugenda yanguwa tugiwayo mumwezi gumu mu mwaka bwe tugiwadde gwenyini gwa misinde edda ejizo kumi zimala wabanga abasobozi obusobozi buli masiri yamumwezi ezo ogamba nti otandikire ku yekumi n'emu allah gaa nti faqra'u ma tayassara min alquran musome ekiba kyangwanguyidde mu quran kyabalonze siteeka nti olina kubanga wakuma ku yakumi kotandikire ku yakumi n'emu kibaba balonzi banno naawe asoma ekikwanguyira kyemusoma salafu salihin abamu batugaana okumalako Qur'an mulamanzaani malako emyezi emirala egitali munyo ibaada nyingi omutali daaku kubanga daaku ibaada omutali kusibulukuka kubanga kusibulukuka ibaada omutali talawiya kubanga talawiya ibaada malako egyo emyezi lwaki guno ibada zona netuzinyigaawo zonna netuzifundikira netuka abantu nibakugira mulamanzaani fatiji abeera ku bantu mulamanzaani omwita waku ibada zikuŋŋaanira omu nyingi taggululako ezimu ziteeka eno ndala oziteeka eri nga Qur'an bigawo byabasalafu onoobisobola mwana wange.
ya kulaga nti mulamanzani ate kula ntajwa nnyo biseera kulwaki jinimizi bila bulimweza amala kwa mulamanzani mwengu demu ibadi ndala katika kendize kwenye ibadi obulikana tuswala nnyo mulamanzani eliko anu nkari tuswalira ndala kwa mkagalo jima lako nyinga ya bugu makuru tetuina nyo budde wa mtuwebio yanguwa na nyo budde wa mtuwebio yanguwa atasumia katononga tali bugu na atamara ako asinga asumia chinji inga chichi bugu asumia katono na atamara ako Qur'ani mula manza asinga amazeko nyinga bati inda butinzi bati inda buziba ngamu kuhita kuhamps nazikubabu kubi atukiri misumari jisumuru kuse jimu jigude shoka ziye suona zi mpola moke tukannamu basi wallahu ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What is the Islamic teaching on honeymoon, especially when traveling abroad? Mwanga ili mbatanga msida nyambala yomchala nevi fo ebya bigenzo ebya mba mgenze mtena buzibu nukubanga musigada mateka kubusida msala eba sala mchala nyambala inasigala anga yeyo nevi fo ebya bigende duamu masha Allah tuwali buzibu wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Legal marriage ya mwetia musilamu. Damu? Legal marriage ya mwetia musilamu. Mbolo zungu wange tunafu. Kubanga legal, ishipa chikeze ili mateka. Ate ina kuzibu cheche. Eya mukoti zaga eba sivo simanyi sijimanyi yakuleti eyo naba omulamuzi yabawuwa nedda amateka emikolo gyaffe gy'obusiraamu emikolo gyaffe gyonna egy'obusiraamu gikulemberwamu muwali mu obusiraamu omumanyi ani atusaze swala mumanyi w'obusiraamu ani akulembera hijja mumanyi w'obusiraamu mukuziika wali ani atukulembera mumanyi w'obusiraamu emikolo gyonna aqiqa ani akulembera okuwoowa emikolo gyonna egy'obusiraamu gikulemberwa mumanyi wa busiraamu kubanga yamanyi ogira namya kati wano kino kitambula kino bwe kiti ne kino bwe kiti sikwata Amina ne Mustafa nti bagende wa jaji Peter oba Magureti nti yabakola ki yababawoowa tamanyi mateeka ga shariya mukuwoowa tamanyi mateeka ga shariya mukuwoowa okujjako ng'ojja tugamba nti sheikh wamala obbawoowa kati balyoke bagende eyo kubanga oluusi baba balina empapula zebeetaagayo okusinziira ku bigendererwa byabwe ekitali ekyo tebakkirizibwa kuwoowebwa atali mukugu wa mateeka kanku ekyokulabirako kaba tujye tulola emirundi musanvu niba bakutirawo miliyoni ya sente nibagamba nti kaba iyo yetoloole tosobola paka ngufunye sheikh kati omulundi edwa ki gyebasoma yo mulundi gugwerako wa kubanga wetolola wetolozibwoki ntandikirawo gubala era neŋŋani kati guweddeko sheikh yalina okugamba nti kati ogwo gumu tutandikira wa edwa eyo yesoma wa wetukaana osome eno edwa wetukaana osome eno edwa emikolo gyonna gina kulemberwa bamanyi osanga bavubuka ayagala kusala akiika nakubira esimu kati wano tuzeeko ki nombuza ku mukolo tekuliko sheikhe nti a tekuli nti ani ogukola otya nga tokulembeddwamu sheikhe akiika ng'onookola akiika funa sheikhe omubukinge nga bukyali omuweddeeti akaka sente ajja kubaako yalina okugaidinga kati kiddako wano kino tukola so simbu ffe twakoze akiika wano bwokuba esimu ojja kuba esimu oluusi oyo yalina okukwata ali bizi olwo mutule butuuza emikolo gyaffe gyonna gikulemberwamu bamanyi abasoma eyirimu ey'obusiraamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abakyala okusalima enjala n'ebigenderako abalenzi oluusi bamazibya ebizigo mu mikono ne mu bigere n'abaami abanaazibwa mu mitwe nga baza basala enviiri ababala asiiga ne ge basiiga balamula batya n'anaazibwa ne ge banaaza. Ebikolwa bya bwononefu omusiraamu temuyinza bikkiriza omukyala atule kukatebe muduuka gyamusala ebigere n'enjala bilharamu bikolwa bya bwononefu. Omwami atudde mu saluuni bamaze omusala enviiri bamunaaza mu mutwe buseegu bukaba era si bikolwa bya bantu balijumbira kutegera diini yaabwe abanonye jjana. Era omukyalo omubuuza nti kati wetudda wakavubuka kukakusala enjala njala okikyuseemu ogende ku mulimu osange balo ng'atudde awo akaana akawala kamusala enjala n'omubuuza obuliro otya nti nyiiga kyati lwaki onyiiga ng'ate na omulenzi yakola ki yakusala. Ebyo tebikolebwa bantu bali siriyasi mu kutegeera diini yaabwe n'okunoonya okusimibwa Allah tabaraka wataala buseegu bukaba enjala zo zisale nyabo enjala zo zisale oba sikyo gamba balo bakusala enjala kubanga kikkirizibwa oba omaze okusala enviiri sebo ddayo gamba omukyala akunaazeemu sebo bumala okusala enviiri zo gamba eka omukyala akunaaze mu mutwe nala basidde tebakumana kunaaza mu mutwe bana ebibanyiganyiga muno basigamu ebizigo nibanyiganyiga omwami n'abeeraawo bwati na era byebimu ne jimu zakwegendereza jimu ezirimu abakyala bambadde obuntuntu omwami alina okuba nga zegendereza ne masaagi ne steam bath sawuna ebyona zonna programu naye banna nze nonya Allah aleme wempitira Allah aleme kunteeka mu jahannama ate nga nsasula muyingira sawuna gibayingira mu jahannama oba masaji eri wabirayo ekyoto ebweru ekyoto kibira munda wabweru tunonye Allah tusaasire tumigenda mu muliro ate ffe tusasula musasula oguyingira agengo ezi naziteeka eri nesente bwezi noteekawo noyingira muliro ogwo bwoba owuliyagala sawuna steam bath genda kurundi waka genda kukisawo wetolola emirundi ga asatu wetolola emirundi amakumi asatu ojja kulaba nga byonna byewetaaga eryo bifulu steam bath ne sawuna byonna birya nga tufunye musango ate nekino tukimanye buli yenna awulira nti obunene tebukyamumala addukira mu jimu kasi owulira nga obunene tebukumala oyala kwongerako jimu gwe mulimu gwokka gwekola guli owo kuddira bunene buno bwolina eyongereko bwolabe ebyomutima bagendayo bafa obunene ate bongerako buki buli awulira nti obunene tebumumala asibira mu jimu byewetaaga okukola sibiryayo ebigenda okukendeeza omubiri gwo tebiri mu jimu mpisa ku sowaani mpisa ku sowaani ne bwokuba jimu noyita ne instructor nga tunateekera mpisa ku sowaani tulina kyojafunayo kebafunamu kali kamu jasi kuba nti omubiri ogwo aba gusobola ekyo kyafunamu aba agusobola ogusitula nagukozesa byayagala naye nti ola kukendeezaako sowaani ewala wonna omala bya mubulago ojja kukuba jimu obulamu bwo bwonna ate wali kiryo wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo omulokole atambula nga avuma obusiraamu n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akutte Qurani asoma aya kifulannenge zikkirizibwa okugimujjako ku mpaka beeyakasokoso waliwo omusajja agenda kukuta y'emizzi
ngayambadde enkoofiya y'obusiraamu mulwanyise njimugiku. Nedda byombi tolwana, owa Qur'ani muleke, nyonyola munyonyole, n'owenkofiira nyonyola munyonyozi, tolwana era tomusikambulako nkofiira odduke nayo, oba omusikeko Qur'an odduke nayo. Muleke yamugezi gamuwa nti kyakola kituufu, ate ajja kuba nabamuwagira bangi ku ekyo, ate ofuna obuzibu. Bwekibanga kiganye, genda mubamateeka bamuyite ge nti enkofiira eno, ate ogenda kubukya embizi, ate olina enkofiira. Oba ate osoma aya zaffe, ate ozivunula kifunira nenge ovuma nabbi sallallahu alayhi wasallam, ate olina Qur'an. Genda mumateeka niya mob justice, obusiraamu tegugikkiriza. Onaakuba, onaasika, onaasamba, bano badduse obuvuyo obuwe butyo, obusiraamu tebubikkiriza. Mu hadithi jaa arabi fabaala fi taifati lmasjidi, munashali yajja nakunkumula mu muzikiti, fazajarahu nnaasi, abantu nebamukayukira nebagenda bamuganja bamukwate bamusikambule, famanaahu mu rasulallah, nabbi nabakumako temukwatako. Ogwo musingi mukulu nnyo mukulaga nti mob justice tekkirizibwa. Ebyo byetukwata omuddu wengatto, onaasamba, onakuba engwala, onakuba olukokola mu mutwe, onalesa ekiiti, bwetuba tumukutta omubbi w'engatto, tumutwale mu bakulu bamuwa ekibonerezo. Teweetaba mu bintu ebyo byakusambaku obasindika, teweetabya, tobyetabamu. Wadde nga ye all of the day mu ggwanga nedda, olwokuba tusanze omubbi. Oliyanga nti gweyogera ebyo tebakubbanga, nze nina obusungu bwange. Naye ate omuntu bwafuna obusungu tekitegeeza kuva ku mateeka ga busiraamu. Omuntu bwafuna obusungu tekitegeeza kuva mu mateeka ga busiraamu, era amateeka gasigala gakufuga. Kituufu fenna batubbye, amateeka tetuna gavaako. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Saudi Arabia bulijjo tebaleetani tekkirizibwa okuzibwa, naye ku guno omwaka yakkiriziddwa. Teeka ki lyebeesembezezza? Tewali tteeka lyebeesembesezza. Ensi egenda erumbibwa enkola y'ekiyudaaya, ate ensi eyo tuno gisenyo mu dduwa, kubanga ensi eyo egenda sigaza ekitiibwa ekyokuba nti yeetise baitullah, enyumba ya Allah. Era nkuutira omwoyo gwange n'ogugwo okuba nti ensi eyo tetugikkakkanyanga, erina ekitiibwa ky'okuba nti yeyina ennyumba ya Allah yokka mu nsi eyo. Inna awwala baitin wudia linnaasi lallazi bibakkata mubaraka, ennyumba Allah gyasooka okuteeka ku nsi eno yeyo gy'olaba eri e Makka. Amerika yali amulaba, London, Paris, tibuga bijja kuba bya bbeeyi, teyagiteekayo kubanga byonna yabikola. Naagamba nti njagalawo era abo balina okuba balandiroodi jala jalalo, tayinza kulonda basiru. France waliwo Russia bakirimaanyi, bonna yali abamanyi. China bakagezi munnyo, yali abamanyi. Tira ni nseja tuka wet nge ibuga nga California nga bya Bay, Las Vegas, tiyateka yu nyumba ye. Naga njagala wa waman yu'azim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, omuntu agulumiza Allah byagulumiza kaba kamoni yakulaga nti ayina okutya Allah mumutima, awo byagulumiza. Basobya abalimu mirembe gijja gyawukana, ne mujjamu bavubuka abafujjo kati nga kabaka aliko wafujjo. Naye ensi esigaza ekitiibwa kyeyina ennyumba yani, togiyisanga mu maaso. Abantu baali basobya, tuwerabira kali akantu nti eyina. Muhammad Ali yali bokisa, yakuba engumi n'asanyusanya Abamerika, era nassa fulaga ya Amerika ku topu. Bwe yawummula balina walk of fame, abakoledde ensi yaabwe ebyekitiibwa, bakuteekawo ejjinja ne basaako erinnya lyo
bagasiba wansi abantu bagalambula. Yagaana nti mujimpa kubanga mumanya gange mulimu erya nambi, so Allah sallam tebaende bajadirinyako. Nze nga mama lyali siina buzibu, naye kuliko erinya erina ekitiibwa kyani kya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Temumpa kanso bwe yatuula neegaa nti bamuwanike ku kisenge, era yekka yali ku kisenge waggulu abala bali kutaka. Naye mvubuka si hafidhul Quran, yali boksa. Kanso neegaa nti yakuba nnyo engumi n'awanika fulaga yaffe emirundi n'emirundi, tulina omumuwayo ekirago. Waba tayagala wansi katumwe, era bw'otuukawo olowooza ono ebboosi w'abantu ba Clinton baani bonna alwanirira okuba nti erinnya lye likulu liriko erya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati omuvubuka ngaoyo yakuba ebikondo oluusi bibatabula n'obwongo, naye n'ekyo n'akijjukira n'atakiyisaako maaso. Olwo gwatanywa nkokunjaga, lwaki tomanya nti ensi eyo yeetisse ennyumba ya Allah tabaraka wa taala? Abamu netujogerera mafuukuule ale tujikkakkanya, situganya abali mubasobya kubanga bantu ate emirembe gikyuka. Kale netwogerera abasinga abaliyo bakulidde mu Amerika, kubanga ye Amerika bwe yakimanya nti abantu bano balamu olugezigezi, kankole long term program, programu za maaso. Kyebaakola nti abalangira mubatuwe basomere eno, buli kalangira akavubukamu bakatwala mu Amerika, buli akavubukamu bakatwala eri nga bakulira eri. Kati bafahadi bano abali bakulira eri eka bakyali ku nnono bagenze bafa bagwamu, abakulira mu Amerika batandika okukwata obuyinza bavuddeyo. Bali bafaisali nga tomunyeenya, tomujja ku kigambo kya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amerika ne gandi tebajja kusoboka. Katukikole nga kijja kujja maaso, era ng'omulangira yenna owe Saudi Arabia okuyingira Amerika tebamubuuza wadde akantu naako wayagalira. Namugibe somero gali eno gwona secondary university mbaleeta eno nebabayiweeri, kati batandisa okukwata entebe kubanga libafudde. Era ojja kuwulira embaga kubanga n'abalindiridde oŋŋoma n'abalindiridde eŋŋoma bonna bakulidde eri, ne bakopa kalicha zaabali disiko bikeesa biki byonna kiraabu zipaabu badde bazibeeramu. Naye nga yakulire waka kizibu okumunyeenya. Kale nga mmalize ensonga eno, ensi eyo togiyisanga mu maaso, yeetisse ennyumba ya Allah tabaraka wa taala. Allah yatukola atumanyi, yali tayinza kukwata nnyumba ye n'agissa mu bantu balina bwongo bubofu, kubanga n'ebijja mu maaso abimanyi. Yandibadde tugira ngeri Boston, Michigan, si ibuga bya bbeeyi ebyo naye wa aganjagala ate mu ddungu mugayinjayinja mumusenyu tewali green, tewali nti oba compound enyirira muli tewali mukasana aga nti awe njagala awo. Era awo bebalandiroodi bebatukyaza buli mwaka okujjaku nga tolikola hijja, bebakukolera enteekateeka nojja nokyala nolambula ku nyumba ya Allah nogenda. Kati Valentine okubanga bagitegese byebyo abali mu buyinza kati bakulya mu Amerika, omusota wegukulira wegufaanana, omusota wegukulira wegufaanana. Penda kuleeta ebyo byebakulabala, naye nga tulina okubasabira ennyo ensi eyo olwokuba nti eri mu baitullahi al haram. Naam. Simbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. How important is Friday and what are the different events that should be done on it? How important is Friday and what are the different events that should be done? She was a sembayo. Unako lwejjuma yawmul eid, eid al usbuu ya eid ya week, tulina eid isatu mu busiraamu, eid al fitiri eid eyokusibuluka nga tuva mu ramadan, wa eid al adha ne eid al adha, wa eid al juma ne eid ey juma. Ya ayuha alladhina amanu
إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله الله تكويز من القرآن ببازينا ورازينا بالجمعة تبني تسالي تلك يكتون نوكوغولا تشيل الحرام غمزو قازينا وهند يوكوغولا وبوكتون تشيل الحرام إراني بيبوتون وبوكوغولا تبدأ مكوبان ميكيسا غمزين الجمعة urwazina urwokubi nga khatibu atubi salamu lirugana okubako chotunda bachogula khatibu kasaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh natula okuda yugula obokutunda simanyi kusayininga ndagano za bibanja ezo motoka ndagano zigulirwake motoka haram era tibiba mubaraka tibiba mikisa mpaka ngejuma ewente ninga umanya watikaga sharia tegeulizayo mulimu atebakiriza abatu kakati wako juma ngo mchalo gula uko kutunda ejuma temukakata ngo wa safari ejuma temukakata ngo umuto ngo umuguwe dalu wala gula maziga kunywa ejuma temukakata kuyagula awejibwamu wange juma tebakakata nibaddamu nibajjamu nabafunye obuzibu ngejume kakatako niyo funye obuzibu omutwe gukutte budaga kumira kunywa kerenda ate woyita odoka famasi enyonte kulumbi mugenda mu juma ate enyonte ze osobola kutuzi nimujjibwamu nabafunye obuki obuzibu obwo byetaaga mu kaseera naye bandi kumalidaadi ngente ejume mara kukola ki kugwa ebintu byeyawulidde ejjuma bingi kubanga ejjuma erina sunna nyingi naye mwana tuzolina zituyitako esunna ezigenda mu 20 naye onakula ejjuma nesikulayo neki okusala enjala sunna ya jjuma by the way ejjuma etandise tumaze okuyingira onakula ejjuma eyo si lwakunaba ejjuma etandika lwakuna nga bazinye magaribi okusala enjala kati oba okola sunna za jjuma okusoma suratul kahafi kati oba oli okusunna za jjuma okuliza okusalira nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam okutandika kati oba oli kusunna za nnaku lwa jjuma bwetugamba nti ebiseera byejjuma bitandise tekitegeeza nti kati nsula nogisaala aa empeera zaayo zezitandise naye ngaesala nga yo tezinnakula ki empeera zesula tekkirizibwa kati paka ngaate obudde bwa dhuhuri بوتوسي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.